Bakulembeze ba Nuupu mu Namataba Town Council bavudde mu mbeera ne balangira bakulembeze baabwe abeenyigira mu nteekateeka y'okubala abantu ekyaviirako abavubuka obutafuna mirimu nga kigambibwa nti waliwo n'abasasuza ekyojja mu miro nga babasuubizza ensonga ez'enjawulo. Tannumya nnyo ne ngamba nti Kyagulanyi atugamba nnyo pulezidenti waffe tuyina kulabisa bikyamu bikolebwa si kubibikkirira okusobotereza enkyukakyuka yonna okuba ey'omuggundu n'osigala nga tuli b'amaanyi. Ensonga eyannumye era nsaba bekikwatako batuyamba abantu bano babajje mu lisiti abaayiseemu bagiso bataso bampiso baani bonna bye baatadde mu lisiti nsaba bajjemu kubanga bantu balina ebifo mu gavumenti abantu census bewadde emirimu ate nga be balina okukola abandi kunze abantu ate basobole okufuna emirimu egyo bwe bakiikirira basobole okufuna emirimu egyo beeweereze oba nabo okwesitula embeera zaabwe so akasente baagadde kadde mu bo nga abakulembeze ba town council ne abakozi ba government oludde abalina emirimu gya gavumenti emisava ate era basalewoera akasente amannya gaabwe beetimbye gaabwe bewadde emirimu. Bino ebadde mu lukiiko lwa bannamawulire olutudde enkya ya leero ku Rock Gardens mu kibuga kya Namataba mu disitulikiti y'e Mukono. Bano badde bakulembeddwamu ssentebe wa Kkunga mu bbendobendo ly'e Nakifuma nga ye Sam Robert ne Hasifa Namatovu. Okwemulugunya kwaffe ddala nga bakwekenneenyeza ddala nga kutuufu omukulu oyo tugenda kuteekawo enkyukakyuka endala abantu balina obulumi ebyo mukama waffe Kyagulanyi sibi yatugamba tumuwadde kubanga bagenda kukola ennaku mwenda tumuwadde olunaku lwankya okulabika nga bajjayo erinnya lya minisita abaana beetabe mu mirimu minister production n'owulira nti chance ze ey'okubala abantu yandigambye nti abantu bange abantembeeta abandera abanonyeza akalulu mu budde obuzibu kambatemyeko basabe gubere mabega waabwe. Bano okusingira ddala balumiriza mu Nanupu Stephen Ganzi nga yakiikirira Town Council ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Mukono gwe balumiriza nti yalaze omululu we w'okufuna oba supervisor wabula mu lukiiko aleka ne speaker wa Town Council Sekandi Giso n'abalala nti bafunye dde emirimu gino ekyalemesa abavubuka okufuna emirimu. Bwe baatuuka eyo baasalawo batandike kwesakira bo bokka era nga kirabika bwe baatuuka eyo beerabira abantu ababayambako okubasindikayo waggulu nti ne opportunity akabeera kafuniddwako akatono kosolo gamba nti kansiimeko abantu abatusindika eno basalawo ne bakkezza kegera nti ebyo ebifo ebireetebwa gavumenti obuli mulimu obutonotono bwosolo wa abaana abali ku kyalo abatalina mirimu abaafirwa emirimu gyabwe mu kugezaako okunoonyezaamu obululu ate musawo nemuweza nemubuuza mu famire zammwe kibeera kya nnaku. Bano bamuwadde ekiseera ekigere okusalawo omulimu guno obanga akyagwagala n'ogw'omwaka 2026 awatali ekyo ne ku mikolo gy'ekitundu wakuboolebwanga. Bannange gavumenti etuyambe oba gwe kikwatako n'ekitongole ekyo kituyambe ekyawandiisiza minisita waffe kimuggyeyo kubanga abaana abalina obulumi be baaliddeko ne ssente sinakinti bazze ssente z'abantu ze baalidde. Kyokka tugezaako okunoonya abamu ku boogerwako nga Kansala Ganzi Stephen essimu ye wabula abali tagikwata. Bino ebijjidde ng'enteekateeka ez'okubala abantu zengedde. Ffe nga bannankyukakyuka tugenda singa minisita ono mukulu Ganzi Stephen Musoke alemerako n'agaana okusuulawo obukulu okutaninga dawuni omulimu gwe yabadde asabye tugenda kumuŋoola tugenda kumuboola tugenda kukola press conferences ez'enjawulo tujja na kukuŋŋaanya emikono egimugyamu obwesiga naye nga ekikulu mu kyonna tugenda kubanga buli mukolo tumuŋoola tumulemesa emikolo gy'abalongo emikolo gyonna gyonna egy'ennyimbe emikolo gy'okugulawo enzizi gy'okukola enguudo gy'okuziba ebinnya tagenda kuddamu kubaako kyayogera buli tunaamusanga tugenda kugula omuzindalo gwe tutaguguze nadda gyegulye waka wamawulire agamala bakuwa mawulire agamala Stuart Katende yabadde ku Radio TV amasukulu.